Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwasuze mutya mwasibye mutya. Nze Nurudini Ntege buli Sunday kiro ziba sawa 2 mbanku tuseeko ne programu ya feno Ebifa Munsi. Ebyewunyisa bingi ebiri mu nseno, ebiri mu Bweyakolebwa eyo, ebiri ku ddiini gye tusinza, gye byasibuka na bingi byomanyi ne byotamanyi. Entale eziri mu nsi zaava ku ki? Ani muzito ku munne, ani akola ki? So kyemba njagala tube nga tukola ki? Tubaako kye tuyiga, obeeko ky'omanya. Bingi ebibuuzo bye muweereza nnyo naye ekibuuzo kiri nti olina ky'otegeeramu, so neegattangako obeeko nekyoyiga. Mbeera n'omukulu Kasozi Samuel oba Samuel Kasozi. Oda amanya geri ki? Oda? Nti yakozesa Kasozi Samuel. Kasozi Samuel. Omanyi Kasozi lye lyaffe eryobuzaaliranwa erya Samuel twafunafune. Buuza ku bantu. Abalabi baffe aba Baba TV nja kubeebaza omulimu gwe mukola n'okugezaako okunoonya okumanya. Mwebale mutuzizaamu amaanyi, amasimu tugafuna, bu message tubufuna, n'ebibuuzo tubifuna. Ate mwebale okuba nti temuyomba, abamu bayomba. Abalala babayomba. Naye wano babadde baagala nnyo okumanya kinsiza okulaba nti ne mwanya at least. Kakati njagala obudde bwo sigenda kuba nabwo. Okay. Nkubuuze ku bibuuzo by'abantu. Balabye nnyo ennaku bbanga ddene nnyo ne basalawo ne bagamba no. Kati tusobole okufuna ku bibuuzo tube nga tusobole okutambula. Okay. Kibuuzo kasooke ne mukama wange Grace Moses balieku. Omu kubabuuzizza. Awo kwali nnyo yaŋŋamba Nurudini omukulu mubuuze njagala kumanya. Naye mugamba nti olusozi lwagira. Naye God appeared to Moses but never showed him his face. But Moses saw his back side. And he told Moses, no one can see my face. Balieku Moses. Ekyo? Yes. Nti okusinzira sitole yajja lwaki nti abaana ba Isirayiri we baali bagenda baali bajeemu. Moses we yaleeta amateeka ne bagamba nedda. Twagala kukakasa ddala Katonda oyo. Kwe kuba kuŋŋaanya bonna ku lusozi Sinaayi ne balindirira. Kyatwala n'ennaku nga balindirira. Kati awo wajja okubwatuka okumyansa okw'amaanyi bonna ne beetegeka. Balaba kitangaala kyokka Katonda ng'ayiseewo. Tebaamulabako feesi. Era ekyo nakyogera teri asobola kumulabako ng'ali mu mubiri ogwaffe guno n'aba mulamu. Wabula okujjako ng'oli ali mu mwoyo. So bwekityo bwe kyali. Ate ekyolusozi kino ekinyumizibwa nti waliwo emboozi enyumizibwa nti yamugamba nti kansooke nkuwe sampo. N'atunuulira olusozi n'alaka neeraga eri olusozi. Bwe mmala oddweraga ombuulire eba nkola ki? Oba kisaanidde ddala ondabe. Olusozi lwonna ne luggwaawo. Ne luseebengerera. Yes. Ate era kyekyo ku kimu nti nno yakozesaako obubonero bwokka. Nti olusozi we lwaggwa waliwo okubwatuka kungi. Okumyansa okw'amaanyi era abamu baazirika. So kaakati ku ekyo ne Moses yennyini atuuka n'akkiriza nti nedda ne waatatweraga. So yakozesaako obubonero bwokka n'amaanyi ku nsonga eyo. Nze Kakande Kabuye. Kakande Kabuye naagoberera bambi buli wiiki. Nze Kakande Kabuye mbuuza olwo abaddugavu baava wa kubanga mu butuufu oba mu butinzi mu butonzi tetubalaba. Ekibuuzo ekyo nno kinene ddala. Tukikolere programu yakyo. Kuba ate nja kuzzaako ate ewamu basubi ng'ate abazungu si be baasooka okutondebwa. Nga baali baddugavu lwaki? Nja kuzza ku Nuuwa nti Baazala Nuuwa yali mweru nnyo. Taata wa Nuuwa n'atuuka okusaba bajjajjaawe ajja ababuulire lwaki omwana ono mweru. Ekitegeeza baali baddugavu. Omweru yabakanga nnyo. So nja kutwalakawo wonna sitole eyo nnene nnyo. Then ate nkuze ne ku distribution ya continents. Abaana abasatu aba Adamu n'abazzukulu aba Nuuwa n'abazzukulu 16 mwe muva Ensi n'abaddugavu gye tujja okubajjaawo. Naye nga sitole nnene nnyo eyo tugenda kugitandikako nayo. Okay. Nabuuza who was there by then to write or explain the story of Adam and Eve? Okay. Yes. Ani yaliwo okuddawo asobole okunnyonnyola emboozi ya Adamu anyumye ya Eva
kuba mu butuufu abantu baali bana wosoma Genesis oba lubereberye akugamba abantu baali bana ku nsi kwaliko Adamu, Eva, Kaini ne Abeli. So kati wabuuza ekibuuzo ekyaba mutuufu ensi yonna eriko bana naye we twali tutandika nabasomesa ku bitabo bye bayita Forgotten Books of the Bible. Ebitabo bino bye bitwa nti wotunula baba bakunnyonnyola ti enzikiriza zino zonna zirinako information ntono nnyo. Judaism oba ey'Ekiyudaaya, Christianity ne Islam bonna balinako ebyokunnyonnyola bitono nnyo ku bulamu bwa Adamu ne Eva. Ekireeta ekyo kiki nti ebitabo byabula nnyo ebyali binnyonnyola ebisingawo. Kaakati we bazuula ebitabo bino Forgotten Books of the Bible mu keevu ey'Equimland mu Buwalabu kyekireetera ensi okumanya we byali. Kaakati eyali waawe yawandiika nti ku kitabo ekya conflict between Adam and Eve nakyo basomerako ko wano lumu. Adamu yali anaatera okufa yayita abaana bo olwo baali baweze abaana nga nabo bawasizza nga baweze n'abayita bonna n'alyoka atandika okubannyonnyola. Eyali omukulu Seezi kuba Adamu wazaala abaana ababiri nga bwe twalaba abalongo. Omulongo omu nattibwa omulenzi omwana n'asigala nga talina ajja kumuwasa. Mikayiri n'agamba Eve ojja kuddamu ozaale n'azaala Seezi. Seezi ye mulenzi eyaliwo. Kayini nga ye yakwata ddaaga ge ne mukazi we. Seezi oyo yali yatambula dda. Kayini olwamala okwonoona era nja kutuukawo awo olwamala okwonoona teyalinda na kitaawe kumusiibula ye n'akumba ne mukazi we n'akwata omuwala n'amugamba ne bagenda. Omuwala yenga tali muntu taata n'agamba atya. Tujja kutuukawo kasooke. Kaakati awo Kayini we bamala awo Seezi ye yasigalawo. Adamu agenda otuuka okufa Seezi nga yaliwo. Adamu alaba ennaku zigenda n'abayita n'alyoka abannyonnyola byonna ebyaliwo. Twayonoona tutya, twatondebwa tutya, mu lusuku Edeni twali tutya. Anyumiza Seezi bw'awandiika. Seezi ye yawandiika era n'ekitabo kya Genesis. Oba waliwo okuwandiika mu biseera malayika yabayigiriza okuwandiika. Kuba okusookera ddala bonna baali boogera olulimi lumu. Ebitabo bino ebitulaga baali boogera olulimi lumu lwa Judaism. Abantu, ensolo, ebyennyanja, ebinyonyi byonna nga byogera mu lusuku Edeni wekyali. Kaakati bamala okwonoona ne babagwa mu lusuku Edeni ebisolo byonna ne bijibwako amaanyi g'okwogera. Era ne Judaism olulimi mbu lwabula lwakomawo ku Ibulayimu. Katonda yanaalumusomesa buto olulimi olwo lw'Ekiyudaaya. So kaakati awo yali okuwandiika bamuyigiriza okuwandiika n'awandiika. Seezi ye yawandiika ebyo n'ekitabo kya Genesis ekyo paati ezirimu mboozi ya Seezi gye yawulira. Omukulu ndoza ensonga yebadde clear kakande owabaddugavu awedde. Thanks for that TV show Nuruddin eri ku Baba. Njagala oluddako mutuweeko ku ethnic groups zino zifubutukawa oyo tulimuddira. Tujja kumuddira. Thanks for the show. LULUA had other names i.e. Kalmana, Kainani, Awani. History has it that Adam had another son called Azura. Omuwulidde oyo era kwa sibwe kiri sibwe butuufu bwakyo nnyo. Ekituufu kiri ki? Kaakati wano abantu waliwo kaŋŋambe emboozi nene abantu gye beetaaga okumanya ku baana ba Adamu. Era mbadde njagala olwaleero nsooke mbasomeseeko okusinza ku kibuuzo ekyo. Atulaze era ekintu kino kibuzaabuzizza nnyo abantu bangi. Abamu ne bavaamu okugamba nti yalina abaana bangi Adamu. Awulirako agamba yalina abaana 3 mu bameka. Naye nga tewaliwo bukakafu awo. Kaakati ku kino kijja kitya? Bayibuli eno gye mulaba yava mu mizingo egy'enjawulo. Buli mizingo gyabeerangako eri okugeza. We tutunulira Adamu yatondebwa ne Eve lyerinnya lye tumanyi. Ate mu Busiraamu bamanyi Hawa. Olowooza erya Hawa lyavaawa? Just mu Buyisiraamu mu Arabic erinnya erya Eve lye baakolamu ki? Hawa mu Arabic. Judaism baaliyitanga linnya ki? Judaism
bamuyitanga Hawa Eve bamuyitanga Eve naye Eve kya luzungu kya luzungu. So kakati kyenjagala okulaga nti amannya gano buli nnimi ez'enjawulo zikyusa amannya. Wano Hawa tumuyita Kaawa mu Luganda. Kakati oyajja kubuuza lwaki Eve bamuyita Kaawa ate eri ne bamuyita Hawa okusinziira ku njogereza abantu ab'enjawulo be baviirako amannya gano okukyuka. Okugeza asomye amannya mangi aga LULUA nti okugeza Akilima oyo ye LULUA. LULUA ye yalina amannya amangi, ACLIA yalina amannya nga abiri. ACLIA n'erirala nga lya Kiwarabu lye baamuwa. Naye LULUA yalina amannya mangi. Agambye Kainani Awani eri Awani ngenda lyogerako ddala. Then nejja nebeerayo ne Lusiya lyali linnya lye, nejja nebeerayo ne Akilemia nayo lyali linnya lya LULUA. Kati oli wengenda okuddaawo oli waawulira Akilemia ngalooza naye mwana wa Adamu. So nga amanya omuwala ono LULUA yalina amanya 6. Amanya ago gamuweebwa kusinza ku mizinga egy'enjawulo mwe bajja Bayibuli. Nti okugeza erinnya erya Awani liva mu Seda Hodoroti kitabo ky'Abayudaaya kyekyawandiika nti omwana wa Adamu oba omukazi eyasooka okuzaalibwa naturally ku nsi. Jukira Eva batonda mutonde naye ono yasooka okuzaalibwa naturally ku nsi nga azaliddwa nga bwe tuzaala ye LULUA. Kakati mu kitabo ekya Seda Hedorot eky'Abayudaaya kigamba omwana gwe yasooka okuzaala baali bamuyita Avani. Avani mu Luyudaaya kitegeeza omuntu oba troublemaker oba iniquitas, omuntu ow'ebibi ebingi, oba vice emize gino nga bw'olaba okulwanagana okukola ki lyerinnya Avani erinnya lya LULUA. Nti ekitegeeza yali wakuvaako ntalo. So kakati ekyo mu lujju era wogenda mu Ethiopia babayita ba Beta Israel. Abaisirairi ab'omu Ethiopia bo bamuyita tebamuyita LULUA, bo bamuyita Awani. Kakati oli waawulira nti ate waliyo Awani alowooza mwana mulala wa Adamu. Si mwana wabula nti script ez'enjawulo zajjanga zikyusa okusinziira ku kati ba Beta Israel ab'omu Ethiopia bo bamuyitaani ng'abaagala Museveni bagamutuuma Museveni. Yes, Kaguta. Ngera wojja okulaba twalinako edda example ennungi. Twalinako omwami, twalina eddiini ezo twalingamu ng'omwami alina amanya nga ye emu erinnya. Wano mu Buganda bamuyita emu, ebusoga bamuyita oba Nandala. Ewa Busoga bwe kiri Ebugisu. Ebusoga abeera atya naye bagiyita Ndala. Kakati walinga bamuyita Mmoja, abala bamuyita. Kati oli waabulira nti omuntu omu ye Mmoja ye Ndala ye ki, naye nga kyonna kitegeeza kyekyo mannya ag'enjawulo. Kakati n'ono omwana LULUA amanya Abaethiopia baamuwa erinnya. Kati oli wasoma ku script ey'Ethiopia n'alizuula nga Awani n'agamba ate omwana wa Adamu ono simumanyi nako y'omu. Kakati ate Abagriiki balina ekitabo Apocalypse methodological kyaliwo ekiti ekitabo ng'ate kyo kiwa omwana okubeera erinnya Akilemia. Eryo ne lidda wali nga naye Bagriiki be bali muwadde bategeeza LULUA. Kakati abana ne bamuyita Luse. Kayinaani ate ogwo muzingo gwa Meniya gwe gwawo erinnya nti omwana wa Adamu omuwala yali Kayinaani. So kakati okuba Meniya olulimi lulala eno Buwalabu lulala newa amanya ne gabeera mangi nga naye gategeeza mwana omu LULUA. ACLIA ye yalina erinnya limu Bayibiri lyerinnya lye baali baamuwa eddala ne ABEL era ye yasigalawo CAIN ne LULUA be basooka okuzaalibwa. Bwe baamala okuva ku mabeere yafunirawo olubuto n'azaala ABEL ne ACLIA oba Bayibiri gwe nkugambye. CAIN ye wa LULUA, Akilemia, Lusa n'amannya amalala. So gonna amannya ago gaali gategeeza muntu omu naye mu regions ez'enjawulo. So si bantu nti baali banjawulo nnyo. Mwebale tuweereza basebo. Nze mbuuza kye mugamba Adamu ne Eva baazaalanga mazike mwe twava
kuba abazungu batugamba abantu bajje evolution zikyuka yes bazza abantu be-evolving okuva mu ndala twava mu mazike kati Adamu yazaala nkobe agasa ebintu bya mirundi ebiri evolution story eyo tekwatagana n'eya creation evolution yaba ya science yes erina omu ekwatagana neki n'ebya Katonda Osinyo. Katonda yatonda omumwa n'atonda ennyindo n'atonda amaaso ne science n'abikola ki n'abyogerako naye ako Katonda enkwatagana si eri awo kaakati wano yo evolution bascientists bo kye bakkiriza nti abantu twajjanga tukyuka ate wanoda ku bastronomer bo balina theories endala ezinyonyola origini y'abantu ku nsi wano ezaawukanako ate ku bascientist bo bascientists basuubira nti no twajja tu-evolving okuva mu bisolo ne tuva mu bisolo ne tufuuka homo erectus. Yes, erectus kitegeeza erect ekintu ekiyimiridde nti ebisodde bitambula biweseemu omugongo kaakati ekyasooka okuba nga evolution ne kiyimirira n'amagulu olwo negyo emyaka giyitanga emitwalo kumpi 3 okuva ku period eyo okutuuka ebiziko okwesimba nga tebibanga kuba ebyadamu byo tubala myaka 6 naye biri tubalira myaka miliyoni emabega so ne tudda ku homo erectus ne tuva ku homo erectus ne tudda ku homo sapien sapien kiva mu kigambo sapiens oba sapiens ya magezi sapiens yakitegeeza magezi kaakati we byamala okuyimirira ne bibeera ne upward stature nga omuntu asobola ewebizike biyimiridde ne bituuka okuevolvinga ne bigejja emitwe nga olabe bagamba zinja siropasi gye akawanga ke bavumbula mu Tanzania Olduvai Gorge ti omuntu yatuuka omutwe ne gugejja ekitegeeza space y'obwongo yali nnene gye kikoma okuba n'obwongo obunene n'okulowooza so kati omuntu yagejja omutwe ne gugejja oba ekibadde ekizike ekibadde homo erectus nekifuuka homo sapien eyo evolution nekifunamu amagezi then okuva mu homo sapien then balyoka bajja nga bi-evolving okutuukira dda ku muntu owakaakati so bo bascientists naddala kusinza ku Charles Darwin ye yavaako siyole eyo so bo ne basuubira nti awo bwe twava ate neya Katonda yo teyogera ku ebyo yeeraga Katonda nga ye kuri ye yatonda Adamu yes teyasooka mazike asooka akati toyinza gamba nti Adamu yazaala mazike agamba ati yasoma science netufuuka abantu nange ina lwe ngamba kati abantu bana bajja okufuuka ebintu ebirala ate awo kakati ze criticism eziri mu theories ezo tirwaki esawa ya kakati tetulayo mazike gakyuka so kakati byebimu ku bikyabuuzwa kyova olaba esigala nga siyore eya evolution silo okay Nurudini jebaleko how did the people split in the world and when from Adam's generation ono Samuel Majja how did the people split in the world over in the world and when from Adam's generation kitegerekeka nti abantu bajja batya okubanga babuna ensi yonna okuva mu Adamu ne bagamba nti Adamu yazaalibwa tugeze namasuba mu kikajjo yes wewali empukuye cave of treasure we yali awo abantu ne batandika babona batya ne tusanga kati awo wengambire nti bangi baagala ewantu naye nakuwaako katono wano nti no Adamu we yazaala Seezi nenkulaga bwe batambula abakaini ne bazaalibwa n'abaseezi ne bazaalibwa abaseezi mwe twajja okuva ku Seezi ne badda kuba Enosi ba Kainani ba Misera n'abalala okutuukira ddala kuba Enoka ne batuuka kuba Nuwa awo wonna netukoba ku Nuwa ku mataba ga Nuwa watwakoma ogamba ogwo omulembe gwasaanawo nedda si gwonna mu lyato abasigadde bonna basaanawo baali 8 kati Kaini teyafissaayo yadde n'omu n'abamu ku baali abaseezi abaali abatuukirivu abaava ku lusozi ne bakka wansi nabo bagenderamu ne bannaggwano bannefirimu abaazaalibwa wakati wa combination y'abaana ba Katonda n'ab'abantu jjukira twayogerako ku baana ba Katonda ne beegomba abaana b'abantu nagamba nti nno tezaali zimalayika tezirina jenda nti eno nsajja eno nkazi tesobola tezirina jenda malayika tezirina nti ono mukazi ono musajja ziri kyekimu ziri newto
ngaziri mulosi. So kakati bano bitabo byanjawulo bye byagezaako interpretations enjawulo ne balowooza nti bamalayika be bayita ba fallen angels abagwa okuva mu ggulu naye si kyekyo. Abasinga ekituufu kyali abaana ba seezo olw'okuba baali batuukirivu baatwalibwa ng'abaana ba Katonda, Katonda baayagala era baalinga bakola gwa kusinza Katonda kola bya butuukirivu. Abaseezi mutabani wa Adamu eyawasa ACLIA eyali muganda wa ABEL. So abo baali batwalibwa ng'abatuukirivu abaana ba Katonda. Aba CAIN nga be baana b'abantu abali mu mubiri tebamanyi bya Katonda era baafanga babagamba temwegatta na bali kive. Naye andi kati tumaliriza Moses atawasizza abaana bo wansi waali wansi nedda si Moses abatannaba kujja kati Jaredi ye yaliwo mu kiseera ekyo omuzzukulu wa Adamu ku mulembe gw'abaana basezi we bayonoonekera ne beegomba essanyu eryali wansi eno wansi ku lusozi aba CAIN. Jjukira nakugamba abaana ba CAIN Setaani yajja n'abayigiriza ebivuga baali baguyita gundi gunemu ne bamuyigiriza ebivuga ne babayigiriza okwewunda make-up okola enviiri ebikomo ne babeera nga abawala balabika bulungi. Byonna Setaani yabayigiriza. Setaani yakola biki ku nsi biki byateeka mu baana ba CAIN? Okusookera dda yasooka n'abayigiriza astronomy ebyobwengula. Setaani yabiyigiriza eno knowledge eyo nga kyagezaako okuzuula amaanyi ga bwakatonda abantu abayigirize n'abayigiriza eyo n'abayigiriza ebyokulwanyisa okola ebyokulwanyisa. Setaani Azazeeri nagaba basaani basatu Azazeeri nakola ogugwe n'abayigiriza obwenzi incest nakyo byonna n'abayigiriza. Azazeeri yakola emirimu egisinga kuba yali akulira basitaani abo bonna. Kaakati waamala najja abayigiriza ebyokwewunda okola make-up okukola pini ebyo mu matwe byonna ne babeera nga balabika bulungi n'ebivuga. Setaani ayigiza aba CAIN. Aba CAIN baakeranga kuba bivuga na kucyakala abaseezi bali eri mu nnaku bakola gwa kusinza Katonda nga bano eri bali ku muziki. Kaakati baatuuka okumala kumpi nga mwaka ng'abaana bakeera bali kutunula wansi okulaba bali abacyakala. Ekivuga kiri wansi abaseezi bali eri bo bali mu kiwuba nga bakeera kutunula wano paka Setaani yakozesa olugezigezi n'abayigiriza ekkubo eriyita emabega w'olusozi ne batolokayo mu bungi ne bajja eno mu ssanyu. Beerabire ku kintu olwatuuka eno baatandika kwerondera mu bakyala n'abalenzi beeri ne balonda mu beeno ne batandika intermarriage n'aba CAIN. Abo nabo ne basaanawo. So bonna baafiira mu mataba abo bonna kuba bayonoona. Abo be bazaala mu bano ne bazaala abantu be bayita bannaggwano banneffe be nagamba abaali abanene abafuye ekisaawe. Abo bonna baafiira awo mu mataba. So kaakati ne tudda ku Adamu ne famire ye. Kati njagala ogintwalire Adamu ne famire ye zino zonna Adamu ne famire ze zonna zize eziriwa kakati okuwa ya CAIN ya Adamu ya Adamu ne ya Sevi ya Adamu. Kati tutuuse wano kunuwa kunuwa sigenda waliyo abamu ebibuzo bye babadde banzise ennyo ati ono kyabu mbadde ku kyono ensi eyawukana okumuwaako akatono naye mugaye tugenda kikwatako mu details nti uwanera we tusoma mu kitabo bakiyita Books of Jubilees. Ekitabo kino nja kikozesa nnyo njagala olumu lwe tunaddako nja kubawaako ne ku byawandiikibwa balabe ekitabo kino kinnyonnyola ebigenzo Jubilees. Ekitabo kino Jubilees gyalinga myaka babala okuva kutondebwa kwa Adamu okutuuka ku Moses nti waliwo Jubilees 53 gye giringa emyaka ennaku zaalinga 2026 emyaka nga 2026 egyaliwaawo. Kaakati bo bayawulamu Jubilees 53 nga zirimu emyaka egy'enjawulo kale ne bajjanga nga bawa ebyafaayo ebyaliwo okutondebwa kwa Nuwa mu kitabo kino paka ku Moses. Kyekyakiyisa Books of Jubilees. Nja kyogerako nnyo wano kinnyonnyolako ku byaliwo wano ku Adamu ne kutandikawo abantu okusikatalinga oba okusaasaana ensi. Naye ekyo kikugamba nti amataba ga Adamu we gaggwa oba waako akatono abaana abasatu Katonda yagabanyamu ensi ebipaati bisatu.
abaana basatu Nuwa yazaala Nuwa yali amaze amasaba gagwa n'azaala amataba we nedda yagenda okuyingira nga yazaala dda abo baali baana be basatu nti bayingira mu lyato abantu 8 Nuwa ne bakazi be ne mukazi we yes then kakati abaana buli mwana ne mukazi we abaana basatu be bantu 6 ne Nuwa be bantu 8 era be baava mata kakati abaana be baavaamu ne batandika okuzaala kakati wegambidde nti balaga nti ensi yonna yawulwamu ebitundu 3 mu baana ba Nuwa era netemwatemwamu ebitundu 16 mu bazzukulu abazaalibwa Nuwa yafuna abazzukulu 16 abaana bano bazaala ne bavaamu abazzukulu 16 kati abo be baagabanyamu ensi era bwe tuva ku munaala gw'e Babeli ne baawula ennimi bano bonna 16 be baavaamu ennimi zino zonna ennimi zivaawa wali awo atulaba olowooza ennimi zivaawa wenjagala okutandikira bwe tukomyewo tetujja kutandikirako awo ngambye nti kuba sina kunnyonnyola n'abazzukulu baki njagala nkunyonnyola okuva buli mwana be yazaala naye bino tujja kubitegeera nga tusomako ne Bible yes tukyagera mu maaso wano ku Baba TV omukulu tumubuuza kino nakiri osobola okuweereza ka message go ku WhatsApp nobanga osobola okubuuza ekibuuzo kyo kebera ku WhatsApp ompeereze ku 0701 5585 63 0701 5585 63 enamba iri meka enamba eri 0756 eyo eyange 756 67 2211 jogere mu Luganda mu Luganda 0 0756 0756 67 22 11 ne MTN awamu banguyirwe MTN 0782 29 28 11 YouTube oli kuki Kasozi Samuel Philosopher gwe oteekamu buteese Kasozi Samuel Philosopher bingi byojja okusangayo ebyobwengula ebyaki byonna ojja bisangayo YouTube yange ng'amanya gange bwogamanyi Nurudini Intege ye YouTube yange keberayo olabe byosobola okutugamba NORDEN then Intege tukomyewo nyongere ekibuzo ky'omuntu kankongere okulisayo mu kuwummulako bw'oba wabadde wawummudde kati ffe tukomyewo ate once again oli abuuza nti which one is the right religion and why according to you? Ekibuuzo ekyo kyambuuzizza kizibu ddala. Okay, kati yagaye katuteekemu according to the Bible n'ebitabo byonna nga ebyawandiikibwa nga tutunuulidde layini ya Christianity n'ebizze bigira eriwa entuufu gy'ogamba nti bano baakwatamu bano tebaakwatamu kale oyinza obuta naye ogamba yo Bible Katonda yagamba ki after assessing biri ebitabo byonna the forgotten books of the Bible the what bigwa bitya conflict between Adam, Eve and ekyo sijja kuddamu kubaga nti eddiini yiino entuufu wabula nze nja kubawaako okuviira ddala we tuba tutunuulidde ku Bible twatandika n'enkola eringa eya Judaism era bo ku Bayudaaya Esaya kakati beemanyi nti no be balina ekigambo ekituufu Judaism kyeki Judaism yenzikiriza eyali eya Moses eyalimu okuwangayo saddaaka eyo eyalimu saddaaka okusala ebisolo olw'ebibi eyalimu purification emisizo egyo egy'okwetukuza olina okugenda mu tempo ng'onaabye okugenda okusaba osooka kunaaba omanye ekyali ku tempo y'Abayudaaya okugenda okusaba olina osooka kunaaba simanyira kyenyiza kugamba tempo ey'Abayudaaya oba ekkanisa Yesu gye yayingiramu eyo yali tempo yakubiri naye waliwo tempo eyasooka eyazimbibwa Sulemaani tempo nabbi
tempe eyo anti abamu bamuyita nabbi kabaka yali kabaka yes oyo ye yazimba tempe eyo. Tempe eyo kyali kifo ekisinga obutukuvu, kyawulwamu ebifo bisatu. Waliwo olujja, ekifo ekitukuvu n'ekitukuvu ennyo, Holy of Holies. Naye ekyali mu tempe eri Katonda eyali wali n'amala ddawo ebiro bino tuyinza okunkumuka okuggwa mu nsi. Nedda nti waaliwo emizizo egirina okukolebwa ng'omuntu yenna alina kuba mutuukirivu okulinnya wali. Osooka kutukula nga ne ku lujja lwokka abantu gye baatuula ow'embalabe tewasemberangawo, wafiirangawo. Ow'embalabe omumpi ng'ofiirawo baabuyitanga butuutuuli nga tosemberera ku kifo kiru. Katonda okuba omumpi olina nga tolinnya mu tempo wali. Omulema tolinnyawo, ow'ebigenge tolinnyawo, n'omukazi ali mu nsonga tolinnyawo. Tosemberera yadde olukomera olwa tempo. Ye Katonda ow'edda, y'enzikiriza ya Judaism eyo. Bakyagiriko tebakyagiriko olw'okuba waliwo embeera ezitabasobozesa kugibeerako. Y'enzikiriza eyalimu okukuuma sabbiiti nga n'omuliro tegulina kunyooka mu fumbiro lyo, ye Judaism. Nga n'okutambula tolina kusukka wakasukibwa jjinja. Bwe wabeera nga Nuruddin oliwo oyagala otambuleko ku lunaku olwa sabbiiti, oyita kabona ku Friday n'omugamba ndaga wennyino. Kabona yateekanga ekitabo mu nkwawa n'akwata ejjinja n'akasuka weerigwa ne bakuba Saako. Awo olina okutambulira. W'osukkirawo bakuba mayinja. Eyo Judaism enkola. Ye yakuumanga amateeka aga Torah oba Tawuleeti nga olaba Sharia law. Eyo ye Judaism. Yes. Bweri ne Judaism bwetyo. Amateeka aga Torah. Kaakati eyo yenkola Abayisirayiri bo gye bakola ki? Gye balina. Era yenzikiriza ne kaakati Judaism. Era bakikiriza nti Mesaya tajjanga, kyova tebakkiriza Yesu. Christianity tebamumanyi. Badde Mayisirayiri bakatuliki nnyo, ba Christian nnyo. Christianity wotula Judaism eringa 69, Islamu neberanga 13, Christianity eringa 5 oba percent mu Isirayiri. Tebakkiriza Bukristaayo ne Yesu tebamukkiriza, era bamutwalanga muganda waabwe. Yazaalibwa nga bo. So kaakati bo balinda Mesaya gye lwakuba baaliwo nga alinnya mu ggulu. Bo bakyogerako kye kya Yesu ogenda mu ggulu. Tebakikkiriza. Bagamba nti ki? Anti bo okusinziira wotula oba lumu ndijja n'ensomesaako abantu awo mu biseera okuzaalibwa kwa Yesu n'okufa kwe nti bo balina bingi bye boogera kuzaalibwa kwa Yesu. Njenzi gye tukoleyo programu nga ya Abayisirayiri ba Judaism kikyeyogera ku Yesu nga ye. Kyenkugambidde nti no completely batono nnyo na kisa kya Katonda abamanyi Christianity. Why? Nti ne Yesu bo bakugamba nti ne Bikira Maria okufumbirwa Yosefu baamala kukaka Yosefu okumuwasa. Bakakamukake. Bintu bidyawo sagala abantu babitwale wabula nkuwa ebitabo kyebigamba kuba ne wino mukusomera. Era ne bakulaganga nti ongojeeko ekyokumukaka okumuwasa Yosefu. Ne bakulaganga era n'okutuuka okufuna olubuto baabatwala ne mu kooti ne babawozesa. Mariyamu baamuwozesa ne Yosefu baabawozesa. Bavunaanwa ki? Okufuna olubuto nga si bafumbo. So bingi soziyo kaakati bw'okusinziira ku ebyo byemu bye batakkiriza ne bagamba Yesu yazaalibwa nga muntu wa bulijjo, so si teyali miraculous format. Era tebaamukkiriza, era bo mu byafaayo byabwe bagamba Yesu baamumanya ng'omuntu eyali against Judaism. Kyova kye kyamukomereza nti yali amenyawo ebyabajjajjaabe gye gimu ku misango gye baamuvunaana. Era akakiiko akaali kafuga akaba Sanhedrins akabeeranga kabalamuzi 7 ke kaasayira ne Yesu omusango. So Abayudaaya tebamukkiriza, amanyibwanya muganda waabwe yazaalibwa n'afanga. Kyebawongerako okumanyako nti yali revolutionary leader, yali mukulembeza ateekawo enkyukakyuka naye teyali Katonda oba teyali Mesaya. Era bo Mesaya bakyamulinda kyekibalwanya ne Palestine bazimbe tempo Mesaya gye batuuke mu kiwummulo olwo balyoke babe oba enkomerero eryoke etuuke. So bo be bayolabanga abatuufu kuba be batandika bino byonna.
wogamba eddiini entuufu etwatunule ku Bible bo be batandika bino byonna Judaism era bo be batwalanga eddiini bamanyera enkomerero erina kutuuka mu kiwummulo ku lunaku olw'omusanvu ennaku ziri mu 7 mu wiiki zino 6 bagamba ensi yakabeerawo emyaka 6 jjukira bagamba mu Bible nti emyaka 1000 lwe lunaku lumu ewa Katonda so buli myaka 1000 lwe lunaku kati bagamba ensi Katonda yakutondera ensi mu nnaku 6 gy'emyaka 6 we tunaatandika mwaka 6 gumu tuba mu mwaka gwa kiwummulo balina otuuka mu mwaka ogwo nga Mesaya yajja dda abatuuse mu kiwummulo Isirayiri eddewo okubeera ey'amaanyi ebeere emirembe teri kufa bo kye bamanyi. Okay. Greetings to you guys. Where did Save get the literacy knowledge? Try the book of Genesis. Okay. Wandisa bulungi to write the book of Genesis. Naye ebintu bino ebisinga Katonda yayambanga abantu bano mu byonna bye bayitamu. Neseeza okuwandiika Mikayiri saaba malayika ye yajja n'abayigiriza. Okulima Mikayiri yabayigiriza. Byonna bye baakolanga baabibayigirizanga. N'okuwaayo saddaaka baabibayigirizanga. So kaakati amagezi g'okuwandiika gaamuweebwa Mikayiri saaba malayika n'amuyigiriza okuwandiika. Okay. Tukyagera maaso wano ku Baba TV ensonga ze twogerako zeezo nyongera kunoonya bubaka bwammwe nga bwe mwabuweereza nsobole okuba nga mbusoma omukulu abeeko byatukola ki byatuyitiramu naye waliwo kyenja okubasomesa kuba ebibuuzo ebyo binsuseeko abankubira bansuseeko n'ekibuuzo ekyo kiriwa. Okay. Babuuza nti watugambye nti no ekyaviirako Kayini okutta Abeli lwa muwala ate Bayibuli etwaganga yali saddaaka Katonda yaganda saddaaka ya Kayini ekituufu kyeki nti nabagambako wano nti ekiviirako Kayini okutta Abeli luluwa nti Adamu baagala okuswikinga ye mwazaalibwa nga muli balongo yamugamba tojja kuwasa wa bloodline yo kuba tukimanyi wano nti no n'ente weebeera nga maama ye yazaala ennume batera okufuna endaana ejja neefunisa maama bamanyi wabeera waawo engeri genes gye ziwikeninga kakati Adamu kye yakola ekyo kyekyasiikuula Kayini oli agamba nti wagamba kyekyo yankwenaluza weeyiganga n'omulala nankubira weebuwenge n'agamba nti ffe tuli bannaddiini twagala okumanya ekituufu ku ekyo ffe tulaba mu Genesis atulaga nti nno byali bya saddaaka Katonda yagaana saddaaka ya Kayini n'asiima eya Abeli ekituufu kyeki mumulaga ekyo kale ekituufu kyeki. Okay. Ebintu bino ebisinga wabeerawo ensonga saddaaka obusaddaaka zibeerako ensonga lwaki bawaayo saddaaka ezimu zaabanga za bibi eby'omuntu nga ye ebibi ebya society ne baweerayo saddaaka kaakati ekitegeeza okutuuka okuwaayo saddaaka waaliwo ensonga kati njagala okubawa kyali kitya okusinziira ku bitabo nga bino ojja kubijja lwakuba saasobodde kuteeka twalibadde tubasomerako wano mu kitabo ekya Books of Jubilee chapter ey'okuna okuva ku nnyiriri olusooka otuuka ku lw'okumi n'ebbiri. Ekitabo kino tekyateekebwa mu Bible naye nga kirina content atagambika. Ekitabo kino kyekikuwa ku bintu bino byonna nti kijja kitya. Nakulaze nti baazaalibwa babiri. Adamu olwamala okugoba mu lusuku Adeni n'amanya mukyala we n'azaala Kayini ne LULUA. LULUA yali muwala mulungi era bakulaga nti ne mu kuva mu lubuto Kayini yali tayagala muganda we omuwala ne mu kuva mu lubuto era olubuto lwali lwagala kuvaamu baasaba busabi Katonda ne babagamba nti omwana n'agenda okuvaamu ajja kuba awalana era erinnya Kayini